Wadenge nkuba yato nyo na kule gulo, nchalo vede batigize kuchakala, Kavumba Recreation Center, ebikumi by'abantu, bya kunganye okunyumirwa abayimbi, ne bannakatemba bakunganiddeyo. Obwedda abayimbi olunnya ku stage nga bawagizi basanuka ng'enjuki, era nga bakalabala b'ebivvulu kwabaddeko Simon Maseruka ne Kawuki Ibra. Amanyiddwa nga ticha abakola programu y'abakana be ku Bukedde Farm 15, Lady Embotikizi. Ebyokwerinda byabadde by'amaanyi nga kyenkana buli kasonda, waliwo wa polisi n'owamagye. Obamu ku bayimbi abasanyusizza abadigize kwabaddeko Rebecca Jingo, Dr. Jose Chameleon, aba Good Life n'abalala. Egaba bechi nayo kyabadde kijobi, abamawula famire babadde basanyusa abantu baabwe. Mu kivulu kino kazanyisi full stop yasinze okusanyusa abadigize bwe yagegenyezza oluyimba lwa Eddie Kenzo olwa Sitya Loosi. Wala basanyusizza abadigize kwabaddeko Senga Justin Nantume ngono yakayimbulwa mu komera ku misango egy'obutambi obw'obuseego. Mwebala okunsabira okuva mu komera, Senga nannyini zona ki? Aso seo Father Christmas, ya sanusiza wana bato. Boa wa Frigo Band ba kulembe dwa Moses Matovu, nga wabade ku Forest Park e Buloba. Bafu ye mirele justu dabadikize muntebe ni banyanya kugaliba njole kyenkana budde kejenge nga bayimbye nyimba zabo zonna ngena badikize bakone bide. Nakalongo babinuse masajjere mu ndonga yabateekeddwa mu kisaawe ne basanyusiddwa abayimbi abamanya. Ebinu lino lyatumiddwa Bukenya Sanda Kabudde Ssekukulu lyasombodde abadigize okuva okumpi n'ewala era nga bajjuza ekisaawe kye Black Tuluka ya Mukalongo. Ayogera munnamunju w'abantu abadde bakuŋŋaanidde mu kisaawe n'okusakaanyiza wagulu, Bukenya yabanjulidde emmotoka za ambyulensi bbiri ezamuweereddwa mukwano gw'Omujapani Yanagi Takeuchi. Omujapani Takeuchi era yasuubizza bannakalungu okubongera emmotoka endala 5 okusobola okumalawo obwetaavu bwabwe ngateko okuba olw'obuuma bw'amasannyalaze ag'enjuba oba sola. So omwaka ogujja nga tegunnaggwako ajja kuweerezaayo endala 5. Yomu yimbi Bucha Mani asamba zebigambibwa nti yavudde mu kibiina kya Revival Band ekulembera Pastor Iga Abizayo era n'ategeeza nti akyali munnyo wabula nga yakwataganya n'omusudeni asitula ekitono kye. Revival Band Bucha Mani akyali mu era njagala abantu bona bakitegeere nti Bucha Mani akyali mu Revival Band. Ebigambo byayisinganye bingi nnyo nti Bucha Mani yavudde mu Revival Band.
Buchamani achali muri vaivo bandi.